Okutya Katonda si kutegeera nti waliwo Katonda n'okankana. Okutya Katonda kwe kuleka ekibi. Okutya Katonda kwe kuleka ekibi, era nga n'okutya bbaawo kwe kuba nti waatali ate waali nnyo. Baawo wootali naye bw'oba nga ddala omutya ng'omuwa ekitiibwa. Okutya bbaawo si kufukamira ku ttaka. Ago amaviivi abantu bagafukamiza ne bagenda ne bakuwagikamu abaana. Akubuuza afukamidde, emmere agikuwa afukamidde n'azaala omwana ebweru. Okutya bbaawo kwe kuba nti waatali tosobola kukola kitakwatagana. Okwagala mukyala wo seemuwe omukyala omwagala eh. Ate waataliwo olina okulaga nti omwagala, tomulipulesinga na kintu kyonna. Kati okutya Mukama kwe kuleka ekibi, obubi n'obugaanira ddala. Tobeera mukwano gwa batemu, tobeera mukwano gwa balogo, tobeera mukwano gwa babbi. Ofuba okulabika nti ebintu ebyo ebinyiiza Katonda ababyagala si banno, ne bwe bakwesibako. Omuli w'ebisiyaga ne bwakwesibako gwe tomwewa.